Agenda kupositioninga bonna abeetegese, abamukkiriza era abamwagala. Tosuula kukkiriza, tosuula ssuubi, tosuula kwagala. Ky'oyagala kyagale, ne bwe baba nga abalala bonna bagamba nti ekyo wandibadde okivaako, gwe kyagale kubanga kikyo. Gw'omanyi by'okifunamu era gw'omanyi lwaki okyagala. Ky'okkiriza kikkirize, ne baba bagamba nti wandibadde olekera awo naawe, tokisusiza, toyitiriza, tolowooza nga okukkiriza kwo kuyise n'okw'abapaasita bo we kukoma. Okukkiriza kwo tolaba nga kuyise okw'abannaddiini we kukoma. Okukkiriza kwo tekunnayita ku muntu yenna, tibakulimba, kubanga tonafuna kyoyagala. Ate era okukkiriza kwo ne bwe kukutuusa ku kyoyagala, era kusigala tekuyise ku kwabalala, olw'ensonga nti abantu bangi abayimusa okukkiriza ne bafuna kye baali baagala. Abantu bangi abayimusa okukkiriza ne bafuna obuwanguzi.